Right. Kansibe mwasa bulungi mutsonyo mukukatono. Akabalabe ko kalabika mbadde mu saloon ne banyiga massage naye obalabe bulabika bo. Bagambye mbalabe zikwata handsome naye amawuli agaliwo olunaku olwaleero go mangi nnyo genda kubanga mbagulyako mwena baganda ne kansibe mwasibye bulungi gwata na subscribing ku eno channel wagita Celeb Jazz Extra. We are not giving up. Kalakata sabula byonna no Celeb Jazz Extra obogenda okokoka osobola kubanga o subscribing ku channel eno togenda kubeera nga oli wakabi nnyo. So unakolera mawuli gembatidde mangi nnyo nga amawuli agasokera ddala ku line up yange gemawuli aga mwana mulenzi Goesteady ag'okubanga yeegaana omwana gwe yazaala mu mukyala amanyiddwa nga Mbabazi. Kale oba oli awo ayinza okuba teyamuzaalamu naye the question is lwaki omwana ono afaanana nnyo Goesteady abasinga tebadde bagamba era abayimbi ab'enjawulo mwale bano ku channel nga mpostinga bavuddeyo ne babagamba nti no ne bakubiriza omukulu Goesteady Blackman oba Kigozi agende mu DNA kubanga alina ssente agende mu DNA asobola kubanga bakebeza omwana ono asobola okutegeera omwana we oba si wabanga siwo omukyala bamugguleko omusango naye wabanga we ninatandika okubanga akeyalinga kati olunaku lw'eggulu batandise okukubira omukyala ono amasimu agamutiisatiisa oluvannyuma lw'ebintu bigenda viral ne ku mawulire ne ku internet wonna nga bamutiisatiisa tabamanyi naye essimu yasinze omumusanyusa yadde essimu eyakubiddwa eyadde eyitibwa ya Mama Phina. Mama Phina agamba agendayo amuyambe atwale omwana ku DNA amuwe kasente yeekulaakulanya ave ne mu mbeera embi kubanga abeera mu mizigo ate ng'omwana w'omuyimbi nga Goesteady teziitaga kubanga abeera ku mizigo. So olunaku olwaleero olutalo lubadde lw'amaanyi nnyo sayidi zeeri omukyala gy'abeera simply because ababadde bakubidde omukyala ono nga beetumye Mama Phina si Mama Phina wabula babadde bantu ba Goesteady nga be bamukubira ne bamugamba beere wakati ovaawo Mama Phina agenda kujja kuwa obuyambi oluvannyuma okuvayo nga beekubidde omulanga. So munnange olunaku lwakedde olunaku olwaleero nga munnange bagendayo we bagenzeyo abasirikale mbadde muleeya ne Goesteady nga alina emmotoka ye wagipakinze that is kuluganga nagipakinze ya black ebbali katwadde agipakinze awo abantu nanako mulaba nako gende nga Goesteady fulumayo tukimanyi yeggwe emmotoka eno tugimanyi ku kyalo kino ejja yalinga ejjawo mu kiro tugimanyi fulumamu yeggwe Goesteady munenga yoga ng'afulumamu ng'agendewo omukazi ono nga bakwata omwana we omukazi ng'asansabaga omukazi ng'azirika ng'agwerera era abantu bamutaasiza embeera ebadde yakatyabaga naye nga munnange ebiriwo biraga mbuno omwana wagenda mutwala mu DNA tata wa Goesteady oba Kigozi yavuddeyo nayogera ku nsonga zino n'abagamba bannange nze mutabani wange mmanyi abaana balina era bazzukulu bange mbamanyi nnyo era saagala muntu yenna avaayo kusiba ku Goesteady Mwana ng'agamba omwana we kubanga nze abaana bange bonna oba bazzukulu bange mbamanyi asooka eyamuzaala bamuyita Phina okitegedde Solaya era ng'oyo omwana wange era nga mwana wa muzzukulu wange era nga omwana wange yamuzaala ekintu kitegeera era yeekubidde omulanga eri abakyala munana n'abavayo ne mwesuula mu bana abayimbi nga muno mubaveeko kubanga abayimbi nabo balina obulamu okitegedde n'asaba omukyala ono Mbabazi alekerawo kubanga asala ebigambo ku mwana muwala ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Goesteady ne mukyala we Phina wasinga gwali akazakeera muso kubanga ali lubuto asulidde okubanga azaalira Goesteady omwana ow'okubiri yakamuwa n'emmotoka lwaki abeera ng'ataamukolimira ng'amagalombera nga mutwala mu mawulire naye asinga adde bagamba muno ebintu bino Goesteady abitaddewo kubanga apromotinga akayimba ke kapya ke yakoze n'omwana mulenzi ati ebyo nonna tugenda kuba tubitegeera wano wennyini ku Celeb Jazz ntinyaga kugamba tovaawo kubanga ebya Mama Phina ogende wa Goesteady kirabise ogende omukyala wa Goesteady bwe yazaalamu omwana asinga badde bayitanga Mumalaya muno yamunona ku kkubo kirabise mbuno Mama Phina si yagenze wabula Goesteady nnyini yagenze so tugenda kukola ki ekiddako bagenda mutwala mu DNA oba tebagenda mutwala tutegeera omwana wa Goesteady oba omwana si wa Goesteady naye kiyinza okugamba kikimu kyokka. My name is One King Smith. Subscribe to my YouTube channel Celeb Jazz Extra tubeere nga tutugeera amawulire amalala mangi nnyo ngenda kuba nkuleeta ku bintu bingi nnyo ebigenze mu maaso olunaku olwaleero nja kuba nkuleeta ku mbeera nkuposinga video tata Goesteady byayogedde nja posinga video omukyala byayogedde ab'ekyalo bo bayogedde ki n'abayimbi abalala bayogera ki ku nsonga zino ejjagizo Goesteady okubanga azaala mu mukazi ate n'amusulawo n'omwana we bingi nnyo bikyajja wabula kyokola subscribing hano wansi for more videos. I love you. Bye bye.